Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo Jatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Hallelujah, hallelujah. Abaluganda mukama yebazibwe mwasuze mutya era mwasibe mutya kansubire nti naffe tuli bulungi weewaawo twebaza Yesu Kristo ankuuma nammwe n'abakuuma mbaniriza nate olunaku olwaleero nga tugenda mu Bible reading yaffe abampeera omukisa Yesu era banjagalire katukowole omwoyo omutukuvu akola okweyisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu naye mupya teweerabira mukwano okufuna obutuuzi obufuna otya olaba obubaka bw'osanzeeko no likinga no commentinga oluvannyuma no subscribinga nokona ku notification bell no sharingakirako abo bonna b'oyina mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale katukowole omwoyo omutukuvu. Omwoyo wa Mukama Taata tukwaniriza mu kitabo kyaffe Mukama kye tugenda okusoma ekyolwaleero Mukama Kabaka w'Abakabaka ekyokuva ayo omusumba omulungi kulembera ffe tugoberere. Omwoyo wa Mukama luŋŋamya ebigambo bye tugenda okuwulira mu matu gaffe leka bitukolemu omulimu gulawo amatu gaffe ag'omwoyo era otuzimbe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Awo wonna we tubadde tutambula obubi Mukama Taata otusaasire otusonyiwe tutambule nga bajjajjaffe baatambula mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo mutukuvu kulembera ffe tugoberere. Haleluya. Olunaku olwaleero tugenda kulungi ssuula ey'omukaaga abampeera omukisa Mukama nga tugenda mu maaso tetwakoma ku ssuula ey'okutaano tuli mu Exodus oba kuyite okuva. Mukama abampeera omukisa. Essula ey'omukaaga. Mukama n'amugamba Musa nti kaakano bw'olirabye ndimukola Falaawo kubanga n'omukono ogw'amaanyi alibaleka era n'omukono ogw'amaanyi alibagoba mu nsi ye. Katonda n'ayogera ne Musa n'amugamba nti nze yakuwa. Nalabikira Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nga Katonda omuyinza w'ebintu byonna naye mu linnya lyange yakuwa saamanyibwa nabo. Nenyweza nate endagaano yange nabo okubawa ensi ya Kanani ensi ey'okutambula kwabwe gye baatambulamu. Nate ne mpulira okusinda kw'abaana ba Isirayiri Abamisiri be baafuula abaddu ne njijukira endagaano yange. Kyova obabuulira abaana ba Isirayiri nti nze yakuwa nange ndibaggyako emigugu egy'Abamisiri ndibagirawo obuddu bwabwe ndibanunula n'omukono gw'endigolola n'emisango eminene era ndibeetwalira okubeera eggwanga nange ndibabeerera Katonda nammwe mulimanya nga nze yakuwa Katonda wammwe abajja mu migugu egy'Abamisiri era ndibayingiza mu nsi eri gye nayimusiza omukono gwange okugiwa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ndigiwa mmwe okubeera obutaka. Nze yakuwa. Musa n'agamba bw'ati abaana ba Isirayiri naye ne batawulira Musa ku lw'obunaku obw'omwoyo era ne ku lw'obuddu obukambwe. Mukama n'agamba Musa ng'ayogera nti yingira ogambe Falaawo kabaka w'e Misiri abaleke abaana ba Isirayiri bave mu nsi ye. Musa n'ayogera mu maaso ga Mukama ng'agamba nti laba abaana ba Isirayiri tebampulidde Falaawo anampulira atya nze atakomolebwa mimwa. Mukama n'agamba Musa ne Alooni n'abalagira eri abaana ba Isirayiri n'eri Falaawo kabaka w'e Misiri okuggya abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri. Abo gye mitwe gy'ennyumba z'abajjajja baabwe. Abaana ba Lewubeeni omubereberye wa Isirayiri Kanoki ne Palu Kezulooni ne Kalumi. Abo bye bika bya Lewubeeni. N'abaana ba Simyoni Yemweri ne Yamini ne Okadi ne Yakini ne Zokali ne Sawuli omwana w'omukazi Omukanani. Abo bye bika bya Simyoni. Ne gano ge mannya g'abaana ba Leevi mu mirembe gyabwe Gerusoni ne Kokasi ne Merali n'emyaka egy'obulamu bwa Leevi emyaka 137. Abaana ba Gerusoni Libuni ne Simeeyi mu bika byabwe. N'abaana ba Kokasi Amulaamu ne Izukali ne Kebuloni ne Uziyeri n'emyaka egy'obulamu bwa Kokasi emyaka 133. N'abaana ba Merali Makuli ne Musi abo bye bika by'Abaleevi mu mirembe gyabwe.
Amulaamu n'awasa Yokebedi muganda wa kitaawe n'amuzaalira Alooni ne Musa n'emyaka egy'obulamu bwa Amulaamu emyaka 137. N'abaana ba Izukali, Kola ne Nefega ne Zikiri, n'abaana ba Uziyeri, Misayiri ne Elizafani ne Sisiri. Alooni n'awasa Eriseba muwala wa Aminadabu muganda wa Nakaisoni n'amuzaalira Nadabu ne Abiku, Eliyazari ne Isamali. N'abaana ba Kola, Asira ne Erukana ne Abiyasafu, abyebika eby'Abakola. Eliyazari omwana wa Alooni n'awasa mu bawala ba Putiyeri n'amuzaalira Finekasi. Abo gye mitwe gy'ennyumba z'abajjajja b'Abaleevi mu bika byabwe. Abo ya Alooni ne Musa bali Mukama be yagamba nti mujje abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri mujje lyabwe. Abo be baagamba Falaawo kabaka w'e Misiri okujja abaana ba Isirayiri mu Misiri. Abo ye Musa ne Alooni bali. Awo ku lunaku Mukama lwe yagamba Musa mu nsi y'e Misiri, Mukama n'agamba Musa ng'ayogera nti, nze Mukama, ogambe Falaawo kabaka w'e Misiri buli kye nkugamba. Musa n'ayogera mu maaso ga Mukama nti, laba, nze sikomolebwanga mimwa. Falaawo anampulira atya. Essula ey'omusanvu. Mukama n'agamba Musa nti, laba nkufudde Katonda eri Falaawo, era Alooni muganda wo alibeera nnabbi wo. Olyogera kye nkulagira, n'Alooni muganda wo aligamba Falaawo aleke abaana ba Isirayiri bave mu nsi ye. Nange ndikakanyaza omutima gwa Falaawo ne nnyongeza obubonero bwange n'amagero mu nsi y'e Misiri. Naye Falaawo talibawulira, nange nditeekako omukono gwange ku Misiri ne nfulumya eggye lyange, abantu bange abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri n'emisango eminene. N'abo Abamisiri balimanya nga nze Mukama bwe ndigoola omukono gwange ku Misiri ne mbaggyayo abaana ba Isirayiri mu bo. Musa ne Alooni ne bakola bwe batyo, Mukama nga bwe yabalagira, bwe batyo bwe baakola. Ne Musa yali nga yakamala emyaka 80, n'Alooni nga yakamala emyaka 83 bwe baayogera ne Falaawo. Mukama n'agamba Musa ne Alooni ng'ayogera nti, Falaawo bw'alibagamba ng'ayogera nti mukoleewo ekyamagero, n'olyoka ogamba Alooni nti twala omuggo gwo gusuule wansi mu maaso ga Falaawo guwe omusota. Musa ne Alooni ne bayingira ewa Falaawo ne bakola bwe batyo nga Mukama bwe yalagira. Alooni n'asuula omuggo gwe wansi mu maaso ga Falaawo ne mu maaso g'abaddu be ne guba omusota. Falaawo naye n'alyoka ayita abagezi n'abalogo, era nabo abasawo Abamisiri ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama, kubanga baasuula buli muntu omuggo gwe ne giba emisota, naye omuggo gwa Alooni ne gumira emiggo gyabwe. Falaawo omutima gwe ne gukakanyala n'atabawulira nga Mukama bwe yayogera. Mukama n'agamba Musa nti, Falaawo omutima gwe guzitowa, agaana okubaleka abantu. Ogenda eri Falaawo enkya, laba afuluma okugenda ku mugga, naawe oliyimirira ku mabbali g'omugga okumusisinkana. N'omuggo gwafuuka omusota oligutwala mu mukono gwo, n'omugamba nti, Mukama, Katonda w'Abaebbulaniya, antumye gy'oli ng'ayogera nti, leka abantu bange bampeerereze mu ddungu. Era laba, okutuusa kaakano towulira. Bw'atyo Mukama bw'ayogera nti, ku kino kw'olimanyira nga nze Mukama, laba ndikuba n'omuggo oguli mu mukono gwange ku mazzi agali mu mugga, galifuuka omusaayi, n'eby'omu nnyanja birifa, omugga guliwunya. Abamisiri amazzi ag'omu mugga galibatama okunywako. Mukama n'agamba Musa nti, gamba Alooni nti, twala omuggo gwo ogole omukono gwo ku mazzi g'e Misiri, ku migga gyabwe, ku nsalosalo zaabwe, ne ku bidiba byabwe, ne ku nnyanja zaabwe zonna ez'amazzi gafuuka omusaayi, era mulibeera omusaayi mu nsi yonna ey'e Misiri, mu ntiba ez'omuti ne mu nsuwa ez'amayinja. Musa ne Alooni ne bakola bwe batyo nga Mukama bwe yalagira, n'ayimusa omuggo n'akuba amazzi agali ali mu mugga mu maaso ga Falaawo ne mu maaso g'abaddu be. Amazzi gonna agali mu mugga ne gafuuka omusaayi, n'eby'omugga ne bifa, omugga ne guwunya. Abamisiri ne batayinza kunywa amazzi mu mugga, omusaayi ne gubeera mu nsi yonna ey'e Misiri. Ne bakola bwe batyo abasawo Abamisiri mu magezi gaabwe ag'ekyama. Falaawo omutima gwe ne gukakanyala, n'atabawulira nga Mukama bwe yayogera.
Falaawo n'akyuka n'agenda mu nnyumba ye. Abamisiri bonna ne basima kumpi n'omugga bafune amazzi ag'okunywa, kubanga amazzi ag'omu mugga tebayinza kunywako. Ennaku 7 ne zituukirira, Mukama ng'amaze okukuba omugga. Essula ey'omunaana. Mukama n'agamba Musa nti, yingira eri Falaawo omugambe nti, bw'atyo Mukama bw'ayogera, abantu bange bampeereze, era bw'onoogaana gwe okubaleka, laba ndikuba ensalo zo zonna n'ebikere, n'omugga gulijjula ebikere, ebiririnnya ne biyingira mu nnyumba yo ne mu kisenge kyo mw'osula, ne ku kiriri kyo, ne mu nnyumba z'abaddu bo, ne ku bantu bo, ne mu ntamu zo, ne mu bibbo eby'okugoyeramu. N'ebikere biririnnya ku ggwe, era ne ku bantu bo, ne ku baddu bo bonna. Mukama n'agamba Musa nti, gamba Alooni nti, goola omukono gwo n'omuggo gwo ku migga, ku nsalosalo ne ku bidiba, olinnyise ebikere ku nsi ey'e Misiri. Alooni n'agoola omukono gwe ku mazzi g'e Misiri, ebikere ne birinnya ne bisaanikira ensi ey'e Misiri. N'abasawo ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama, ne balinnyisa ebikere ku nsi y'e Misiri. Falaawo n'alyoka abayita Musa ne Alooni n'ayogera nti, musabe Mukama nziyeko ebikere nze n'abantu bange, nange n'abaleka abantu baweeyo ssaddaaka eri Mukama. Musa n'agamba Falaawo nti, olw'ekyo weenyumiriza ku nze, mu biro ki mwe mba nkusabira ggwe n'abaddu bo n'abantu bo ebikere bizikirizibwe ku ggwe ne ku nnyumba zo bisigale mu mugga mwokka? N'ayogera nti, ku lwajjo. N'ayogera nti, kibenga ekigambo kyo, olyoke omanye nga tewali afaanana nga Mukama Katonda waffe. N'ebikere biri kuleka ggwe n'ennyumba zo n'abaddu bo n'abantu bo, birisigala mu mugga mwokka. Musa ne Alooni ne bava eri Falaawo. Musa n'akaabira Mukama ku lw'ebikere bye yamuleetera Falaawo. Mukama n'akola ng'ekigambo kya Musa. Ebikere ne biviira mu nnyumba, mu mpya ne mu nsuku, ne babikuŋŋaanya entuumo n'entuumo, ensi n'ewunya. Naye Falaawo bwe yalaba ng'ebbanga weeriri ery'okuwummuliramu, n'akakanyaza omutima gwe, n'atabawulira nga Mukama bwe yayogera. Mukama n'agamba Musa nti, gamba Alooni nti, goola omuggo gwo okuba enfuufu y'ensi eba ensekere mu nsi yonna ey'e Misiri. Ne bakola bwe batyo. Alooni n'agoola omukono gwe n'omuggo n'akuba enfuufu y'ensi, ne waba ensekere ku muntu ne ku nsolo. Enfuufu yonna ey'ensi n'eba ensekere mu nsi yonna ey'e Misiri. N'abasawo ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama, balyoke baleete ensekere, naye ne batayinza. Ne waba ensekere ku muntu ne ku nsolo. Abasawo ne balyoka bagamba Falaawo nti, eno y'engalo ya Katonda. Falaawo n'akakanyala omutima gwe n'atabawulira nga Mukama bwe yayogera. Mukama n'agamba Musa nti, golokoka ku nkya mu matulutulu oyimirire mu maaso ga Falaawo, laba afuluma okugenda ku mazzi, omugambe nti, bw'atyo Mukama bw'ayogera nti, leka abantu bange bampeereze. Naye bw'otoobaleke, laba ndikuleetera ebikuukuulu by'ensowera, gwe n'abaddu bo n'abantu bo ne mu nnyumba zo, n'ennyumba ez'Abamisiri zirijjula ebikuukuulu by'ensowera, era n'ebibanja mwe ziri. Nange ndigyawulako ku lunaku luli ensi ey'e Goseni, abantu bange mwe basula, ebikuukuulu by'ensowera bireme okubeerayo, olyoke omanye nga nze Mukama ali wakati w'ensi. Nange nditeekawo okununula wakati mu bantu bange n'abantu bo. Jjo lwe kalibeerawo akabonero kano. Mukama n'akola bw'atyo, ebikuukuulu by'ensowera ne bijja ebizibu mu nnyumba ya Falaawo ne mu nnyumba z'abaddu be, ne mu nsi yonna ey'e Misiri, ensi n'efa ebikuukuulu by'ensowera. Falaawo n'ayita Musa ne Alooni n'ayogera nti, mugende muweeyo ssaddaaka eri Katonda wammwe mu nsi eno. Musa n'ayogera nti, si kirungi okukola bwe kityo, kubanga tuliwo ekyomuzizo eky'Abamisiri Mukama Katonda waffe. Laba bwe tulimu ekyomuzizo eky'Abamisiri mu maaso gaabwe, tebalitukuba amayinja. Katugende olugendo olw'ennaku 3 mu ddungu, tuweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda waffe nga bw'alitulagira. Falaawo n'ayogera nti, n'abaleka muweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda wammwe mu ddungu, wabula kino kyokka temugenda wala nnyo, munsabire. Musa n'ayogera nti, laba nva mu maaso go, ndimusaba Mukama ebikuukuulu by'ensowera biggibwewo eri Falaawo, eri abaddu be n'eri abantu be jjo. Wabula kino kyokka Falaawo aleme okweyongera nate okulimba obutaleka bantu baweeyo ssaddaaka eri Mukama. Musa n'ava mu maaso ga Falaawo
n'asaba Mukama n'akola ng'ekigambo kya Musa, n'amugirawo ebikuukuulu by'ensobera Falaawo, abaddu be n'abantu be, ne watasigala n'emu. Falaawo n'akakanyaza omutima gwe omulundi ogwo nate, n'atabaleka abantu. Essula ey'omwenda. Mukama n'alyoka agamba Musa nti, yingira eri Falaawo mugambe nti bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda w'Abebbulaniya nti, baleke abantu bange bampeereze, kubanga bw'onoogaana okubaleka n'oyongera okubakwata, laba omukono gwa Mukama guli ku magana ge agali mu ttale, ku mbalaasi, ku ndogoyi, ku ŋŋamira, ku nte ne ku ndiga, nsotoka omuzibu ennyo. Era Mukama alyawula amagana g'Abayisirayiri n'amagana ag'e Misiri, so tewalifa n'emu mu ago ag'abaana ba Isirayiri gonna. Mukama n'assaawo ekiseera kye yayagala ng'ayogera nti, jjo Mukama bw'alikola ekyo mu nsi. Mukama n'akola kiri bwe bwakya enkya, amagana gonna ag'e Misiri ne gafa, naye mu magana g'abaana ba Isirayiri tewaafa n'emu. Falaawo n'atuma, laba mu magana g'Abayisirayiri tewaali newakubadde n'emu efudde, naye Falaawo omutima ne gukakanyala, n'atabaleka abantu. Mukama n'agamba Musa n'Alooni nti, mwetwalire embatu ez'evvu ery'omu kyoto. Musa alimansize waggulu mu maaso ga Falaawo, era liriba nfuufu ku nsi yonna ey'e Misiri, liriba jjute eriyulika mu mabwa ku muntu ne ku nsolo mu nsi yonna ey'e Misiri. Ne batwala evvu ery'omu kyoto, ne bayimirira mu maaso ga Falaawo. Musa n'alimansa waggulu, ne liba ejjute eriyulika mu mabwa ku muntu ne ku nsolo. Abasawo ne batayinza kuyimirira mu maaso ga Musa ku lw'amayute, kubanga amayute gaali ku basawo ne ku Bamisiri bonna. Mukama n'akakanyaza omutima gwa Falaawo, n'atabawulira nga Mukama bwe yagamba Musa. Mukama n'agamba Musa nti, ogolokoka enkya mu makya, n'oyimirira mu maaso ga Falaawo n'omugamba nti, bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda w'Abebbulaniya nti, leka abantu bange bampeereze, kubanga omulundi guno n'akuleetera ebibonobono byange byonna, omutima gwo n'abaddu bo n'abantu bo, olyoke omanye nga tewali mu nsi yonna afaanana nga nze. Kubanga kaakano nandigolodde omukono gwange, nandikubye ggwe n'abantu bo ne kawumpuli, wandizikiridde mu nsi. Naye ddala mazima kyenvudde nkuyimiriza okulaga amaanyi gange ggwe, era erinnya lyange okubuulirwa mu nsi zonna. Okutuusa kaakano weegulumizizza ku bantu bange obutabaleka. Laba jjo nga mu kiseera kino nditonnyesa omuziro omuzito ennyo ogutalabikanga mu Misiri kasookedde esooka okubaawo okutuusa kaakano. Kale kaakano tuma oyanguye okuyingiza amagana go ne byonna by'olina mu ttale, buli muntu n'ensolo abanaalabika mu ttale abataaleetebwe mu nnyumba, omuzira gulibakuba balifa. Eyatya ekigambo kya Mukama mu baddu ba Falaawo n'abaddusiza abaddu be n'amagana ge mu nnyumba, ataakitya ekigambo kya Mukama n'abaleka abaddu be n'amagana ge mu ttale. Mukama n'agamba Musa nti, goola omukono gwe eri eggulu, omuzira gubeere mu nsi yonna ey'e Misiri, ku muntu ne ku nsolo ne ku muddo gwonna ogw'omu nsuku mu nsi yonna ey'e Misiri. Musa n'agoola omuggo gwe eri eggulu. Mukama n'aleeta okubwatuka n'omuzira, omuliro ne gukka ku nsi. Mukama n'atonnyesa omuzira ku nsi ey'e Misiri. Awo ne waba omuzira, n'omuliro ne gwaka wakati w'omuzira, omuzito ennyo ogutabangawo mu nsi yonna ey'e Misiri kasookedde ebeera eggwanga. Omuzira ne gukuba mu nsi yonna ey'e Misiri buli ekyali mu ttale, omuntu era n'ensolo. Omuzira ne gukuba buli muddo ogw'omu nsuku, ne gumenya buli muti ogw'omu nsuku. Mu nsi ey'e Goseni yokka mwe baali abaana ba Isirayiri mwe mutaali muzira. Falaawo n'atuma n'ayita Musa n'Alooni n'abagamba nti, nyonoonye omulundi guno, Mukama ye mutuukirivu, nange n'abantu bange tuli babi. Musabe Mukama, kubanga okubwatuka okw'amaanyi n'omuzira bimmaze, nange ndibaleka muleme okulwawo nate. Musa n'amugamba nti, bwe ndimala okuva mu kibuga ne ndyoka mwanjululiza Mukama ebibatu byange, okubwatuka kuliggwaawo, so tewalibeera muzira nate, olyoke omanye ng'ensi ya Mukama. Naye ggwe n'abaddu bo manye nga temulitya kaakano Mukama Katonda. Obugoogwa ne sayiri ne bikubibwa, kubanga sayiri yali eyeetanula okubala, n'obugoogwa bwali busansudde. Naye eŋŋano
ne ku Semesi tebyakubibwa kubanga byali nga tebinnamera. Musa n'ava mu kibuga eri Falaawo n'ayanjululiza Mukama ebibatu bye okubwatuka n'omuzira ne biggwaawo, so enkuba n'etetonya ku nsi. Falaawo bwe yalaba ng'enkuba n'omuzira n'okubwatuka nga biweddewo ne yeeyongera okwonoona, n'akakanyaza omutima gwe ye n'abaddu be. Falaawo omutima gwe ne gukakanyala, n'atabaleka abaana ba Isirayiri nga bwe yayogerera Mukama mu Musa. Essula ey'ekkumi. Fuga, Yesu tata fuga.